kadukoloza Museveni asinga obukodyo leka naawe singa nkyaliwo aina Bank of Uganda aina buli kitongole kya gavumenti aina poliisi aina amagye naye nkyamulumya omutwe bw'aba alina obukodyo 7 zenyina obukodyo 10,000 Buterevu kale nno bw'olaba ku kapa ate munnange tokuba kubanga kigambibwa nti His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ate munnange n'ennaku zino afuukamuko ku kapa okusinziira nti kati awezezza wiiki 2 n'ennaku ezigwamu ate munnange anoonyezebwa intelligence ya kunabula ng'ate akigambibwa nti ali mu kwekweka gy'atanaba kuba ng'ate munnange azuulibwa ate munnange gy'asinziira okuba ng'ate ajojo byabo byandiise abamunoonya mu kaseera kano nsobola okugamba nti ensonga zatabuse dda omwogezi wa poliisi avuddeyo na confirminga nti musajja mukulu ate munnange ali magere era bonna abamunoonya ate munnange babasindise ku saidi ze bagenda okuba ng'ate bamufunyira wabula ng'ate ebitambulira ku saidi ya opposition nsobola okugamba nti muliro bwerere abo bonna bwandigamye nti bonna babadde nga tebasaidinga na His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu mu kaseera kana ate munnange bahaza eddiiro ne basalawo okuba nga ate munnange bagamba nti ekimala omusajja mukulu atambuza ensonga mu butuufu ali omu yekka His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu wabula ng'ate byonna nga bikyagenda maaso obubaka bwe yasindise nsobola okugamba nti butaddewo akakunkuna ate munnange ab'enjawulo mu butiibwe ne bagamba nti ate His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu azuuliddwa ne waali mu kaseera kano nga bo bategeddewo omwogezi wa poliisi agambye nti aliwo kanga ensonga bugenda okuba nga temunnange ozekkanya kale no video gilikinge oba gikune mu kigali esobola okuba nga etambula osokubeere nga wekkanya kubaka nga buno bwenkwetikidde mu kaseera kano His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu nga akyakalatidde agamba nti he will surface when he decides kwegamba ajja kweyerula oba aveeyo bw'anaaba asazeewo bula ng'ate ab'enjawulo bagamba nti bagenda kumuzuula kama mbaya ni mbaya asinga ate munnange banaba bamwetaaze kansuka nkugirako ku katambi kano bifo nga tetunaba ate munnange tyongerako n'ensonga eza leero osokubeere nga olaba ki point etambula ku saidi zeno nga gye Museveni ye nsobola okugamba nti ebigambo ebimusemberezebwa oba ate munnange ebimuweerezebwa busungu bwerere ate munnange bwe bibijjudde arwana nani saba arwana nani okuva leero alekeraawo okulwanyisa abanyayuganda nze musaba yewo ayetoowaze aleme kulooza ng'embundu n'essente ze bye binaafuga Uganda eno Uganda ya Katonda so si ye Uganda ya Katonda si ye nekaye akitegeera akimanye abawinge before God alekera nze buli kiseera mwenda bamuzagamba amufaya amusaba rwanyi arwana rwacharwanyisa abantu be president afuna bwa president kurwanyisa abantu be oba kurwanyira abantu be wachaturwanyisa wachakuba abantu lukwati besije kati besije akora ki mu Christmas yona n'omwaka ne gumusanga mu gundo omwo mu prison really omusajja oyo yagenda naye mu nsiko ne barwana wamu namutreatinga yali dokita waabwe omusajja mwagaza ki omuntu nobeera ngu tosonyiwa nze mukubira omulanga kubanga egenda mu Uganda byonna bikola ki bimudipendingako ne bw'osoma Bible yonna eno gye tusoma bakugamba King Herode bakugamba king kubanga yalinga king ya Uganda wana naye nze mugamba waliwo king amusinga abawinge afukamire wa king amusinga aleke kubonyabonya eggwanga lyaffe Abuterevu katambi ako nga bukalabyeko omukyala amanyikiddwa nga ate munnange Media Matembe nga ensonga bwatyo bwazikwasaganyiza nga ye awakanya ekyokuba nti Saabalwanyi ate munnange mu kaseera kano abafuukidde ezike okusinziira mu bigambo bye nga wabadde abituusa ku saidi zeno kale nno ate munnange poliisi yo oba omwogezi wa poliisi musooke yavuddeyo nabeera nga ategeeza nti His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu alekeraawo kubanga ate asiba bannayuganda akatambaala era akakasiza ate munnange okusinziira ku intelligence ye oba ne intelligence ya poliisi ate munnange bazudde nti musajja mukulu His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ali magere kale no osobola okubanga ofunayo akabuuzo oba okibuuzaawo mu mbeera okwebuuza nti lwaki ate munnange balawundoola mu mbeera okuba nti bagamba tebamunoonya tebamuyinaako tabbu wabula nga ate mu kaseera kano poliisi evudde nabeera nga abategeeza nti bamuzudde aliwuwe oba okusinziira ate munnange okunoonyereza kwabwe oba ng'ensonga bwogenda okuba nga ate oziraba kale nno nengala nsuka embere nga mukuwaako ate munnange omwogezi wa poliisi osobole okuba nga omwetika omulaba His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu nakutegeeza nti naye namukwetikidde mu nsonga zino ng'alina obubaka ate munnange bweyetikidde bannayuganda bula ate ng'ensonga ate munnange bwe yaziweereza ku mulundi guno ye ayinawo akakunkuna oba ate munnange pressurizing ab'enjawulo naddala ate munnange ku ludda lwe bandigambye nti lwavuganya oba lwabo bonna abali buyinza mu kaseera kano kansuka nkugireko ku katambi ka musajja mukulu Lusoke ate munnawe okumawo twengereko n'ensonga zino eza His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu awolabe bwe zitambula ku saidi eno. Briefing I got today morning in respect to the status of Mr. Kyagulanyi Bobi Wine is that he is in his home or his house. He is at his place. Yes. My brother, you know very well, we have had instances where media becomes part
and source of inciting of violence. Now, what you need to know as a whole is that all our actions have one end state, have one specific objective, to ensure that nobody destabilizes our security. Not a journalist, not any form of reporting, not any citizen, not even Kyagulanyi himself. So we shall, and I repeat, all our actions shall be geared at preventing any individual or group of individuals from inciting violence. So if in our intelligence estimates and predictions is that the movements of the fourth estate is in any way going to propound, is going to incite, is going to have an effect on violence, we certainly shall take countermeasures. Abalungi abatuuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tukyaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe. Sebo nsanyusa okubalaba. Amannya agange ye Sheikh Ashraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo. Omuntu singa aba alina ebirwadde musomereddwa tunywa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba, tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa. Abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombera edduwa, ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala. Naneetaaze enamba yange yeno eri 0707363711. Namwe bannyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu, viza zibuze, amaka gakolongotana, sente zikola zimpita mu ngalo, ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amanyago, ebyo byokka bijja kummala, nja kukulombera edduwa, ojja kutereera. Olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa ey'awamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Vakatambi aho nga bokalabyeko mu ntandikwa ya bino byonna ate mune musajja mukulu yavaayo olusoke wenyini nabeera ng'ategeeza nti His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ali mu makage era tannaba kuba nga ate munnange awambibwa oba nga ate alumbibwa, wabula ate ebyayirula byava ne biraga nti ate abakuumaddembe abalakirako mu byambalo w'ebite ebya UPDF gatako n'ebyenjawulo ate munnange basalawundinga makage nabeera nga atolokawo butodoso okusinziira ate mune ku butambi obwadde liraawo nga ne mu kaseera kana ate munnange alina kavuddeyo nabeera nga oba nga aweereza bannayuganda obubaka obw'enjawulo, wabula nga ate akatadde ab'enjawulo ku bunkenke nga bugenda okuba ng'ensonga zino awuzekkanya nga sinaba kuba nga nkakuwa anyongera kujugiza nti Sheikh Ashraf Dembe bakugamba nti musaale nnyo mu mbeera okuba nti ajjanjaba gatako n'okuba ate munnange agonjola endwadde zonna n'ebizibu eby'enjawulo ebyolekera mu bulamu bwo era beera nga omukoonako ku namba y'essimu gy'olaba esembya 11 ku screen yo ajja kuba ate munnange akusomereddwa obulamu abeere nga abuzza mu nteeko. Kale nno akansuke nkugira ku katambi ka His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu abangi ke bagamba nti ebyo byonna ebigambo by'olusuke byawuliddeko emabega wali bya bulimba. His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ate munnange waaliwo asiwe kusifu okusinziira nti nakatambi ate munnange akalazeewo ko bulungi. So kulabe katambi kana ate munnawe akomewo atwengereko n'ensonga zino mu butongole. Fellow Ugandans and friends of Uganda all over the world, my name is Kyagulanyi Ssentamu Robert, also known as Bobby Wine, and today is the 24th of January 2026. It's exactly 8 days since I escaped from my own house following a raid that was carried out by the military and police at my home on the orders of Muhoozi Kainerugaba, Museveni's son, and the Chief of Defense Forces. We had gotten earlier intelligence from our friends within the army that he had issued orders to his men to come and harm me. So when we saw them jumping over our fence on the night of 16th January, I somehow escaped from my home and left. That night they didn't enter into our house, they stopped in the compound. 3 days ago, they once again jumped into our fence, hurled profanities to my wife and threatened to break into my house. That was the second time. Now last night was the third time for them to raid us. They came in hundreds, according to my wife. They broke every door in our house, including those that were not locked. They took away all our documents, from academic documents, land title deeds, and all important documents. They took every gadget, phones, chargers. They took our internet system. They even took all the laptops, including children's school laptops. They also took away our CCTV camera system and destroyed anything that they could destroy, broke glass
and cut even our chairs. They put my wife on gunpoint, demanding that she shows them where I was. They even forced her to remove the passwords from her phone and our laptops, but she refused. Well, these and many things that Museveni's regime is doing through his son and his other people are not signs of strength. These are signs of weakness. If Museveni claims that he won the election, why is he panicking? Why is he doing all manner of terrible things? Why is he harassing people? Why is he harassing me and my family? Those are signs of shame. Those are signs of illegitimacy. Now, my message to you, fellow Ugandans, I am not in my home because I still want to be able to speak to you like I'm doing. I'm not in my home because my life is threatened. I take this opportunity, first of all, to thank the international community for the voices that they've raised, but to also encourage them to keep an eye on Uganda, especially at this critical time. To you, fellow Ugandans, this is our country. All this is being done to intimidate us. They've abducted 2 of my deputy presidents, Lina Zedriga and Jole Tukamshaba. We don't know where they are. They've arrested Mwanga Chivumi, my deputy president in charge of Buganda region, and many other comrades to sow fear in us. I encourage you to be strong, to be smart, to be creative. These people are not as strong as they purport. And indeed, they are not as smart as they are. They failed to find me for 8 days. I also tell you that we must never give up. Uganda is our country and we must fight and liberate it. I will resurface at an appropriate time to forward our struggle. In the meantime, I'm not home because I'm trying to keep safe, I'm trying to keep alive, and I want to keep communicating to you. We shall overcome, we shall be free. People power, our power. Bakatambya konga bukalabyeko message yonna ebaddemu ate munange abana Uganda bakyagibusiza amaaso wabula ate batunulidde nnyo waliwe katandikidde oba mu ntandiko yako nga cameraman oba eyabadde ku kamera ate munange ayina kye yajeewo naberanga alaga bana Uganda oba His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ensonga yahazewo kuba ate munange aziraga bana Uganda mu mbeera bw'entu bangi abadde boogera nti ate munange tali mu Uganda yadduka ali kusaidiza Kenya endi wabula ate akakasizza nti wano waali ate munange waliwo n'abamanyiwoko nalaga ne view ba location ate munange wasinzidde okubanga ate akatambyako akatakale nabenjawulo ate munange bo bali mu kunoonyereza ekyekigendo okubanga kiddirira ku side eno osobola okugamba nti muliro gwennyini agwe gukyatambulira ku side ya His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu kyokka byonna bikyagenda maaso ye akyakakasa nti tagenda kuvaayo mpaka nga tanasalawo oba nga tanayagala kale nno alabisizza abawandiisa ate munange abanoonyereza oba ate munange abakesibwa kuno okusinziira ate munange ye akyalemeddwa okubanga azuulibwa ewatuufu awaali namuno waka ahanaba kubanga ate munange azuulibwa kyabadde kisuubirwa ndi munange His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu agenda kubanga avaayo okusinziira ku biki ebyatuuse ku makage ne mukyala we wabula ate nakati tanaba kubanga ate avaayo wabula nga obubaka bwo akyabuweereza bano Uganda era nga bagamba nti zezemu ku nsonga ezikyamukumidde ate munange agyeyehukumi oba agyeyekwese gyalemeddwa okubanga ab'enjawulo bamuzuula n'okubanga ate munaye mu kaseera kano akyabatadde ku bunkenke kale nno ku nsonga ezitambulira ku mukyala we nsobola okugamba nti n'ababaka ab'enjawulo ab'ekibiina ekya National Unity Platform azizemu ate munange ezibatambulira kuba nti balumbibwa ab'enjawulo abatamanyikibwa okusinziira ate munange ne order bazijja wabula ate omukyala Honorable Goretti Namugowe Sembabule ow'emawugula kusaidiza Sembabule navuddeyo nabeera nga ensonga zino azambalira nabeera nga ate munange ayina baalumba nabeera nga ate munange anokolako n'amanya amatonotono nga bwogenda okubanga ensonga zino ozekkanya kale no kambikuwe osobola okubanga obiraba bula ate anyongera kujjukiza nti g'omuzadde akyanoonya essomero awawoosandde okubanga otwala omwana wo Sevier High School ye Answer awewuka ate munange woosandde okubanga omutwala asobole okubanga ate munange asomesebwa nga akenkulwa ate munange mu masomo ag'enjawulo aga new curriculum musobola kugamba nti munange ensonga zino ate munange bazikwata bukwa ku ddala omwana w'omutwala wetogenda kubanga ate wejisa okujjako okuba nti ate ogenda kuddayo kubanga mwebaza okusinziira ku services zagenda okubanga ate akwasibwamuko okusaidiza eno kansoke nkulebere nti kulikere kubaka buno osigale nga obwekkanya wekumire ku mukutu tukomawo n'amala mangi nnyo. Welcome to Sevier High School, located in Chiboga Town Council near Lufla Zone. At Sevier High School, we build brains together with character to enable the future competence of our students. We've been leading in academics performances since 2015 to date within Chiboga and neighboring districts. We provide a balanced and high-quality education that matches with today's dynamic world. We offer both O and A-level studies in sciences and arts and a UNEB center number with our state-of-art
state-of-the-art facilities which include a well-stocked library, a fully equipped computer lab, and a cutting-edge science laboratory to enable them be competent in today's science and digital era. Good and health feeding, a guaranteed 24/7 security team to ensure safety of every student. We as well offer DIT vocational courses like shoemaking, hairdressing, domestic electricity, media and journalism, and many others. We are your child's #1 academic destination. For more, contact us +256 788 964 777 or 0752 305 331, or visit our website at www.saviourhighschool.com. Savior High School. God, our shield to conquer. Baddukiza tembeere yabaddewo olunaku lw'eggulo mu maka g'omukulembeze waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu okulumba mukyala we mu nnyumba n'ayisibwa mu ngeri eyamuweebudde. Abasirikale abangi ennyo ne balumba omukyala tali armed, ne mumukolako byonna bye bwamukozeeko nga bwe yatubuulidde, n'atulugunyizibwa. Embeera eyo etambula maaso mu ggwanga sirowooza nti etuwekamu omutima ogw'ekisanga ffe bannayuganda. Embeera etambula eyongedde twawulayawula n'otutemaatema. Simanyi ani emabega w'ekino era nakyo kyakifunamu. Olayinza okugamba bonna mu gwe omumanyi. Ffe tujja kugamba nti tetumanyi, kubanga teri mukulembeze gwe bawa buyinza ayinza kutunula bannayuganda nga batambuzibwa mu mbeera efaananako bweti n'akirekanga bwe kiri nebeera business as usual. Bannaffe kino nkibabuulira saawa eno oyinza okuba nga olina ekifo ky'olina ky'amaanyi nnyo. Teri kifo ky'amaanyi kusinga bannayuganda, tekiriyo. Abamu twalisa n'okugamba bakulembeze Honorable Namuga musirise. Tewali asirise. Naffe embeera gye tuyitamu si nnyangu. Teri asirise bannayuganda, teri asirise. Naye njagala okutegeeza omukyala okugamba nti banzigyeko olugoye lwange ne bandeka obwereere, ate nga bwe balikodinga oli akubuuza nti ebigendererwa bya kino kyeki. Ffe ng'abakyala tuvumirira ekikola ekyakoleddwa ku mukulembeze waffe Bobby Kyagulanyi, mukyala w'omukulembeze. Kuba mutwala nga mukulembeze naye she's a leader. Ayina obuvunaanyizibwa obw'enjawulo bw'akola. Naye ne mwebaza okuba omugumu, okuba omuvumu, n'okumanya nti akaseera ke tulimu kakusoomozebwa. N'ayisibwa mu mbeera eyo yonna yonna n'asigala ng'asobola okwogerako eri eggwanga. Bakadde baffe nsaba okubategeeza nti kino ekitambula mu maaso, Mwami Museveni nga gw'otukulembera, na bonna abasuubira nti mmwe mulina obuyinza, mutukulembedde bubi, mutuyisizza bubi. Bw'otunula mu records, bannayuganda bameka balina passports nga ye yagaa nti awo binta manfuluma eggwanga. Abantu abalina passports wano e Uganda toweza bitundu 4 60% to 65% of Ugandans tebalina passports. Kitegeeza nti bakoze nnyo balafubanya okulaba nga bakuuma emirembe. Bannayuganda abadde patient, babadde bagumiikiriza kubanga ebitukoleddwako. Omuntu yenna alimu ensi yali badde agamba tugende batutte. Naye ne bagamba nti nedda tugumiikirize bw'osanga bannaffe baneekuba mu mitima. Obulabbayi okutuluganya bannansi kukyagenda mu maaso with a lot of impunity. Buli omu ng'atunula ng'ekitamukwatako. Abavubuka abaweza ebitundu 7.5 ku 8 ku 10 baali basuubira nti buno obukulembeze obuliwo generation eno egenda kupasinga on leadership, obukulembeze nga tubuzimbidde ku musingi ogw'obukulembeze so obulabbayi. Embeera etambula eraga abantu nti obukulembeze buyina kuba bwakutulugunya, buyina kuba bwagulirirwa, buyina kuba bwakuyiwa musaayi. Kyetuvumirire nnyo nga ffe bannakazadde b'eggwanga. Njagala okubategeeza we mutusindiikiriza simanyi nti mulisobola okutunonawo, kubanga teri yali agadde kufa ensegula minambo nga temuli kugwo. Tusoomozeddwa okuteekebwa mu mbeera nti bajja kuteekako n'emisango egitali gyaffe, mu mbeera y'okutiisatiisa, mu mbeera y'okuteekako embeera abalala baleme kuvaayo. Bannayuganda njagala okubategeeza, this is our culture. Buli omu alumwa, teri atalumwa. Naye kibi nnyo okuba nti ate ekyekitiibwa kye bayita governance, obukulembeze bwe buyitiddwamu okutyobola bannansi. Tulengezeddwa. Ffe bannamawulire twayisibwanga ekyokuttale. Bakola byonna byagabulaga munaatukola kife government. Okakasa tebalina kye bayinza kukola. Obukyalo bwabinuseewo, togula mu dduuka lye, bwajja kulumbe muveewo, ebyo byonna bijjawo kubanga eyo yetulu munnayuganda gy'alina. Aliwawula nti ogundi mubaboole mukole mukingaga nti kibi nnyo, naye ate gwe abikoze ebikolwa ebyo gwe n'olaba nga tolina kugambwako. Bannaffe njagala okubategeeza teri kitandika ne kitakoma, naye kibi nnyo okwata omundu n'okitunuza mu bannayuganda. Unrest etuteekeddwako is not called for, tekyetagisa. Bannayuganda tetusirise ng'abakulembeze, tetusirise. Mwami Museveni
abantu banajja ku street bagenda kulema controllinga tumanyi nti bajja kuttibwa naye tebajja kutuuka beekyawo because we're creating a desperation mu bantu. You leave somebody with no option, omuntu omulekera nga talina mwaganya bonna okuleka okwekukuutirizaawo wasobola okuyita omuntu ajja kuzuula nga ekyasigaza option yokka kuyita in the shortest route. Kubanga yembeera mu mutotwadde saawe nomututaddemu okutya fear abantu bajja kutuuka fear ebenga tekyaliwo nga tebakyatya kubanga tekyalina kyafiirwa tekyalina kyaluuzinga. Bannange tukuba omulanga ogutali gwa kungula eri buli alina ku buyinza obwamuweebwa bwannansi nti bwe tutisiwe twaliisiddwa banaffe nga bwe mwagala families zaffe zammwe naffe abaffe bwe batwagala. Bino byetwala kuba honorable Mwanga, we know what's behind this. Bino byera tubimanyi naye obukulembeze tebwali tutuusisaawo. So mbasaba abalina obuyinza mubukozese bulungi. Time will come ng'ate ffe bwe weetaaga teri ateetaaga munne. Otuuka ku local level olina tuba n'okukubira mwatulabye bye twabakoze mwebale bitukola. Mwebale bitukola naye ensigo gye mwasize tetwala ggwanga mu maaso. Tetusobola gamba for God and my country nga ffe tukola ebityobola bannaffe. The Pearl of Africa wano mugituusiza kyabulabe nnyo kimalamu amaanyi tukivumirira ng'abakulembeze ng'abakyala mbakunga muveeyo rise up, bring out your voices okulwanyisa embeera y'okutulugunya abakyala, embeera to strip women naked, embeera yabadde mu nyumba ya president waffe Kyagulanyi. Basalabire tebali makomera bobuuza Sara kyeyakola oli yeebuuza nti Salabire teyakola ki saawe n'okubanga ali mu prison amakomera agajjudde kati abantu baterekebwa mu bifo bitamanyiddwa abaleetebwa amakooti baleetebwa bateleeteddwa nabo basigaddeyo gye bali. So bannange tusaba embeera ereme kusukkako wano weeri kubanga bwe kisukka wano ffenna buli omu alina ekyokufiira, we have all to lose, but ekiruma nti bwe bulamu ne bye tukoleddeko ebbanga. Saba Omukama atubeere atuteekemu ekisa tweggyemu omutima ogw'ensolo ng'abakulembeze ate naffe tumanye nti buno obukulembeze butuweebwa bannaffe tulekeraawo okutulugunya bannayuganda.